Tukyagenda mu maaso n'oluwendo lwa Kabaka Muwenda era bwe tutuuse namusetuse ku nnyoge muyogeyoge okutuuka ku matikkira g'empalabwa ag'omulundi ogw'asatu mu ogumu. Olunaku lw'eggulo twakomye nga Musibankonyo amaze okusiba ssaabataka engatto eziyitibwa magatto oba magoto era wano badda mu ddene okwolekera ekibira Nakibuuka. Ekibira kino Nakibuuka we waagwa ekiwuduwudu kya Bemba oluvannyuma lwa Ssennakiro Buddo okumutta we yali yazimba empuku waliwo ekiswa n'oluzzi. Erinnya Nakibuuka liva ku kikolwa eky'okubuuka ekyakolebwa Bemba bwe yali yeekweka oluvannyuma lw'okufumitibwa effumu. Akabira kano ye Nakibuuka. Akabira kano kamera mu maka agaali aga Bemba, gano ge gaali amaka ga Bemba. Era empuku eyo yali agisimye kumpi n'amaka ge. Ssaabataka bw'atuuka Nakibuuka atambuza amavi okuva ku madaala okutuuka ku kafunvu akayitibwa Namulondo. Akalombolombo kano kaatandika ku mulembe gwa Kabaka Kintu. Kino kyajja oluvannyuma lwa Kintu entegetege okumufampa bwe baali bamuyise okumutikkira Obwakabaka mu kifo waagwe ekiwuduwudu kya Bemba era okuva olwo okwavula ne kafuka akalombolombo. Olina okusooka naawe okwewaayo okulaga nti oli mwetoowaze naawe bakwetoowalize. Nabwe kityo omulangira ayavula. N'ekikolo ekyokwavula kyava ku Kintu. Kintu bamugamba nti genda wali essajja we ligudde. Kintu yatendewalirwa. Entege zaamwefamba n'agwa wansi. Ne bamugamba nti awe weewalirize ogende wali. Essajja we ligudde bw'atyo naye yayavula n'agenda era bwe yatuuka wali amaanyi ne gamugjira. Akafunvu akayitibwa Namulondo, oluzzi Nakibuuka n'ekiswa bigenda kusigala nga byatwekisize. Nsaasira sigenda kubikulaga ku lutambi luno kubanga byakyama nnyo era tebirabwako. Okujjako kukubula ekitono ku kiswa Nakibuuka, kino kibuuka enswa ez'enjawulo okusinza ku Kabaka abeera aliko. Era ekiswa kino kimaze emyaka egisoba mu 10 nga kibuuka mu budde bwokka nga waliwo Kabaka agenda okutikkirwa e Buddo. Ku mwanga kyali mu nsejjere, ku cywa kyali mu mpawu, ku Muwenda Mutebi Kabaka waffe kyali mu nkunda. Kibuuka awo n'obona ne wajjula ekibiina n'ekijjulo ntunda. Namulondo omulangira agenda okugituulako asanga eteekeddwateekeddwa bulungi era nga kuliko amaliba g'ensolo ez'enjawulo era Namulondo eno agiteekateeka ava mu lunyiriri lwa Ssemanobe. Asanga yaliiddwako amaliba ag'ente, ag'empologoma, ag'engo, ag'empisi naye nze nayaliira kubanga agafungu ako kamuyizo gye tuli. Atali mwana wa Ssemanobe nganze Katikkiro tukaaliira. Ate kaaliira omuntu omukulu ayise ku myaka kubanga kayinza okukola ekizibu. Ssaabataka bw'atuuka ku Namulondo, Ssemanobe amwambaza ekifundikwa ku mukono ogwa kkono. Kino kibeera kikakasa Bulangira. Bw'atyo amwambaza ekifundikwa ekirala ku mukono ogwa ddyo ekikakasa nti ayawuse ku Balangira afuuse Kabaka. Ekitegeeza nti Kabaka abeera n'ebifundikwa bibiri. N'eddiba lyengo alimwambika. Katuliwo amabala abiri ngango. Erimu lisooka liri Obulangira. Avudde mu Bulangira n'Obwakabaka. So okulaba Kabaka ng'ayambadde eddiba eryo aba agize mu mabala abiri. Mawuto Kabaka afuuka tamanyiirwa. Ssemanobe akwasa Ssaabalangira effumu Kanuuna nga lino ly'effumu Buddo lyefumisa Bemba amukwasa engabo k'amaanyi era amuteekako enguugu abasinga gye muyita engule era bino byonna abimukwasa bw'alamiriza bw'ati. Namugamba nti olwaniriranga ensi yo togisuuliriranga. Namukwasa engabo namugamba nti Kabaka atabaala. Tuwebakanga Obwakabaka tubwebaka busula butabaala. Mu birala Ssemanobe byakwasa Kabaka kuliko enkuutu, empiima Nnaluwangala. Empiima eno Nnaluwangala Kintu yetisa kisolo ng'asudde obwesigwa era bino byonna biraga buzira. Bamukwasa bya buzira ng'omuntu mubakopye ne baffe bamukwasa effumu tugenda otabaalire ensi yo. Genda okwata engabo genda olwanirira ensi yo. Kubanga yali waggulu yalina okubakirira Obuganda buleme kugwa. Ssemanobe era aleeta ente
Kabaka n'agigezaamu ekiso emirundi musanvu amukwasa n'ekyanzi ky'amata nga wano abeera amujjukiza obujjajja bwe obwakimera era waliwo n'abalala abakola emikolo egy'enjawulo. Kalinda Luzzi aleeta olwendo lw'amazzi wali mukwasa n'alunaako. Wano abeera amaze okulangirirwa ku Bwakabaka era Ssemanobe amusitusa n'alinnya ku mulandira kankukuyenga endege enkusula ejjandira ow'amateeka n'amala ateeka amateeka e Buddo ng'omulandira guno agenda agulinnyako mpolampola. Omusana gwayaka nnyo okupereketya nga n'enfuufu ekoma waggulu mu ntumbwe olwamutuuza be kwa eggulu ne lyabikamu miluka liwande enkuba nali sobola kwogera ne ŋŋamba nti ozaana gwe muzzukulu wa Dawudi Katonda omugudde eggulu akufuuyeko amazzi gwe Kabaka waffe era abaali awo okawuka enkuba atonya Oluzzi lwaffe nakibuuka ne luggula amazzi. Kabaka oluvannyuma akomawo mu nnyumba eno bwanika omulundi ogwokubiri jjukira ogwasoose yabadde yeeyanjula ng'omulangira era Ssaabataka nga kati addayo ogwokubiri ng'afuuse Kabaka. Bamugyawo n'agenda amukwasa abakunguzi ab'embugu abavusenge wasekayiwa ne bamukongoza ne bamuzza ku tulina bingi nnyo bitumukwasaamu bitumukakasaamu okumunyonnyola nti eno ennyumba yajjajja mugerwani Bwakabaka nti banaabula obuddu bamugyawo atayo ne bamukongoza ne bamuzzaayo naye mu kumugya eyo basooka ne bamutuusako ku kano koolaba kano. Oluvannyuma lw'obulombolombo n'ennono ebikolebwa mu nnyumba bwanika Kabaka atwalibwa mu kifo ekiyitibwa ejjolekero era wano w'asinziira n'alaba Obuganda bwonna bwagenda okukulembera. Wabula Kabaka asula ennaku mwenda ennaggalabi ng'ebiro bino byonna abimala asula mu nnyumba Buganda nga muno mwagabira obwami era waliwo n'emikolo emirala okuleka okusala emisango ogw'okugenda ku kibalangulo okugenda mu kiyiru byakola mu bbanga eryo. Ennaggalabi waliyo omuti oba embuga eyitibwa Mboneredde Ssaabasajja mwasooka okutuliza emisango emikadde era nga kye kiraga nti ye mulamuzi ow'oku ntikko mu Bwakabaka. Oguggwa teguba muka kyokka n'ogutaggwa gubolanya abataka. Emboozi teba nkadde yenze Richard Mwanje ku lwa BBS Terefayina agundegunde ennyo omuteregga. Webale.